Obuyinza tebuli nga layini ya mmere nti eyasoose mu layini y'asooka okufuna. Obuyinza busobola okubuuka ali ku layini asooka ne bugenda emabega asembayo ku layini ne bugabula. Ekyokulabirako ekitono ye mukulembeze wa Burkina Faso Ibrahim Traore yali ku ranka ya bwa kaputeeni. Omuntu ali ku lanka ey'obwa kaputeeni olowooza abeera n'amaaso agasobola okulingiriza ku buyinza? Nta mmeka okuva ewali obuyinza ogende otuuke ku ranka ey'obwa kaputeeni gy'ekwebedde? Kijja kitya obuyinza okubuuka ba genero, ba lefutinanti genero, ba litenanti genero, ba meeja genero, ba buligeediya, baani ne bugenda bwekkata mu mikono gy'obwa kaputeeni? Kaputeeni n'afuuka commander in chief of armed forces. Olowooza mu nsi omwo mwe yabujja rank eyo ye yali esingayo obunene? Gw'olowooza mu nsi eyo temwalimu ba genero, temwalimu ba ranks nnene? Lwaki obuyinza bwagenda mu mikono gya kaputeeni? Era kaputeeni yakikola atya okutuuka ewali obuyinza? Obuyinza si layini ya mmere nti asooka ku layini y'asooka okufuna, asembyeyo ku layini y'asembayo okufuna. Obuyinza bwerondera gwe bwagala. Obuyinza ne bw'olulunkanira nga bwo tebukusiimye bukugaana. Obuyinza bubeera nga kitiibwa, ne bwe balikuwa titles ow'ekitiibwa ng'ekitiibwa kikugaanye, ne bw'oliba omunene biseegerwa migejjuko ng'ekitiibwa kikugaanye. Ekitiibwa kigenda kutambula kigende ew'omumpi simoolo atalina ssente nga n'oluusi n'amasuuti tagambala. Ekitiibwa kyerondera we kyagala okutuula, n'obuyinza bwerondera we bwagala okutuula. Tolabangako musajja alina nvi ku kyalo atalina kitiibwa, tolabangako mugagga atalina kitiibwa, kyokka ng'ate omwavu alina amaanyi agakola atya abantu ne bakkakkana. Alina amaanyi agagamba nti kino kibe ne bawuliriza. Alina amaanyi agateesa ekiteeseddwa ne kifuuka ekiteekebwa mu nkola. Ekitiibwa n'obuyinza bafaanagana, bye byerondera omusigire oba omusika waabyo. Ne bw'olirulunkanira obuyinza nga tolifuna buyinza, tolibufuna. Idi Amin ataasoma ajjawo afune obuyinza bwali bumusiimye. Abasajja ba Musaazi be twalina e Buganda, ba Ben Kiwanuka be twalina e Buganda, ba Yowashi Mayanja Nkangi be twalina e Buganda, abasajja ab'amaanyi ng'ate era e Buganda we watudde ekyoto ky'obuyinza. Omulaŋŋo yajja atya? Ajje ewatudde ekyoto ky'obuyinza afuuke ssaabaminisita asooka, naye nga naawe waaliwo abayivu oba okumusinga, ab'amaanyi okumusinga, n'ab'ettutumu okumusinga. Omulaŋŋo yajja atya? Ajja afuuke prime minister asooka owa Uganda. Omulaŋŋo ajja atya afuuke pulezidenti w'okubiri owa Uganda asooka? Bano baali ludda wa abaali baswakidde olw'obuyinza era abaali balowooza nti omulaŋŋo bagenda mumukozesa bukozesa kukuba Ben? Oluusi obeera oyambako ku buyinza okubuleetera kye bwagala wakati nga ggwe olowooza nti oli mu kubusemberera. Ggwe aba abusembereza. Waliwo enjawulo wakati w'okusemberera obuyinza n'okusembereza obuyinza. Obuyinza bwerondera gwe bwagala nga n'ekitiibwa bwe kyerondera gwe kyagala. Obuyinza si title jasiti, n'ekitiibwa si title jasiti. Nga bw'owulira Omuntu bwaga bavuma ab'ebitiibwa, lwaki temumpa kitiibwa nga bakimpa? Ekitiibwa tebakitujjukiza okukikuwa. Ekitiibwa kibeera applied automatically. Gwe ate taata ki ajjukiza abaana nti ndi kitammwe? Maama ki ajjukiza abaana nti ndi nnyammwe? Olw'okuba title y'obwamaama ebeera automatically ku buli muzadde, oluusi n'ataazaala, tekikwetaagisa kujjukiza mwana gw'ozadde nti ndi nnyammwe. Era bw'olituuka ku mbeera ejjukiza abaana b'ozadde nti ndi kitaawo oba ndi nnyammwe, twala ku musaayi. Abo abaana baaliba nga bakubuusa olubbobbo. Lwaki munjooga? Lwaki munjooga? Temukimanyi nti ndi kitammwe? Oyinza obutaba kitaabwe, kubanga singa obadde kitaabwe tewaali waddewo waazi ekujooga, oba si kyo ng'obwataata wabufuna okukuse mu kubufuna, kubanga si buli taata nti taata. Oyinza okuzaala kubanga n'omulalu azaala. By the way, okuzaala kyangu nnyo. Eyakedde okunoonya ssente tannazifuna, eyanoonyezza omwana amaze okuwakisa n'okuwaka. Wakati awo ng'omaze okuwakisa ne bakuzaalira, okoze ebikufuula taata oba wakoma ku kimu? Nze nzadde mmaze okufuuka taata. Ekitiibwa, okoze ebikufuula ow'ekitiibwa oba wakoma ku kimu? Ssaabasajja mpadde ekitiibwa, kati ndi wa kitiibwa. Ekitiibwa katala, ekitiibwa si kinyumo. Era bwe bakuyitanga embuga bakuwa ekitiibwa, weeraliikirire ku kintu kimu: naaja mu kitiibwa, naaweesa ekitiibwa. Ekitiibwa tokolanga dduwa ng'ojaguliza ekitiibwa ekikuweereddwa oba obukulu bwonna obukuweereddwa. Tokolanga disco, sorry, ng'ojaguliza obukulu bwonna obukuweereddwa. Mujje tusanyukire wamu. Kola dduwa oba kola mmisa, osobe Mukama Katonda buluŋŋamu mu buweereza obukuweereddwa, kuba eyo ebeera challenge, si kinyumo, si kinyumo. Kyekimu n'obuyinza. Era ntera okulaba bannabyabufuzi, mujje tukuba endongo, tuwangudde, party yaffe ey'okuwangula, ntaddewo ka party mu garden gundi oba mu maka gange, endongo ekubye, abayimbi bajje, ey'okuwangula. Yita bafaaza, yita basheeyi, yita abadyankoni, yita bareverend, basabire obuvunaanyizibwa obukuweereddwa, kuba kino si kinyumo, katala buvunaanyizibwa. Onaaliggusa bulungi. Sitwekanga nga waliwo abbye 5 miliyoni. Ekyatwekanza ye title ye nti ow'ekitiibwa, nti abaawo be boola beeyisa batyo mu bantu, kuba nnabagamba ekitweyisa obulungi mu bantu, mwana waani? Wannakirijja, muzzukulu waani? Wa Kikwaku. Enneeyisaayo evumiriza gye wakulira, oba enneeyisaayo evumiriza society eyakwola. Y'ensonga lwaki wajjawo eŋŋombe egamba nti ab'e Masaka b'amaalo, oba osanga abaabakiikirira eno mu ffe baakola ebyekyalo oba ebibafuula ab'emaalo, ne kyapplyingibwa ku side eyo yonna. Oh, Bannabuddu, ah, Bannabuddu. So ki kyentegeeza? Weeyise bulungi gy'otambulira, kubanga obeera tokiikiridde ggwe, okiikiridde ekika kyo, okiikiridde ab'enju yo, okiikiridde oluggya lwo, okiikiridde olunyiriri lwo, okiikiridde essaza mw'ova, oba okiikiridde disitulikiti mw'ova. Mweyise bulungi nga waliwo obuvunaanyizibwa obubaweereddwa. Obwo obuvunaanyizibwa si bwammwe, bwawo we babubaweeredde. Era temukozesanga ebyo ebibaweereddwa bye babibaweeredde. Weewaawo oluusi baba babasindisa okunoga ebinene, okujja okukozesa ebboggo. Ndi wa kitiibwa, tommanyi? Nze ŋŋambye ndi wa kitiibwa, tommanyi? Nze ndi kaputeeni, tommanyi? Nze ndi generaali, tommanyi? Ne gy'oyagala okugenda. Wagenda okukulema okutuuka kubanga title gy'oyambadde eyagala nnyo abeetowaaze. Bw'olikola obwetowaze mu title gy'obaddemu, Mukama agenda okukusembereza by'otasobola kunoga. Naye ne bw'olifuna eddaala tolisobola kubituukako ssenga olibeera n'amampaati. Nkugambye obuyinza si layini ya mmere. Twabanga tusoma nga bo bali eri balya jjambula, nga bo bali eri balya bakuba bidongo. Ani yakugamba nti essomero liri mu ssomero? Mpaayo abasomesa b'egyekinaana nkubuulire Ikiraasi Kawalya. Mpaayo abasomesa b'egyekyenda nkubuulire Peetero Baligidde. Mpaayo abasomesa b'egyenkumi ebbiri nkubuulire Kafeero Pawulo. Gwani eyakugamba nti okusoma kwa mu kibiina kye kyokka? Bw'oba wali osoma nga bano bakuba bidongo bo baali basomesa bakusukkulumye mu ranka lwakuba tomanyi. Nkugambye bw'oba wali osoma nga bano bakuba bidongo baali basomesa bakusukkulumye mu ranka nga ggwe tomanyi kubanga eryo essomero lyammwe ery'olubaawo ne mumala okutambulira ne mudda eka leero babasomesezza ki? Eyasomesa agawalaggana mu nkoola teyeetaagisa kutuuka byali bimaze okutuukayo gy'abiweerezza oyo musomesa muveeko ow'essomero eritambula. Eno ensi obuvunaanyizibwa obutuweebwa bubanga kuttibwa kwa mmese. Akutte omuggo alowooza yatta ennyo kyokka nga n'ow'obutwa aba ateze n'ow'akamasu aba ateze naye nga mission eri emu kutta mmese. Ani yakugamba nti obuyivu tubujja ku data mayini wokka? Ani yakugamba nti obuyivu tubujja mu kiraasi ya ticca Mpamire yokka? Kambawe ku kyokulabirako ky'oyo Mpamire agatta ebibiri. Mpamire musomesa ow'omu kibiina ate era weewuunye musomesa owa entertainment. Omanyi Mpamire ki? Era Mpamire ki eyakujjukiza nti waliyo ne Mpamire oli ow'omu kibiina? Ye yakujjukiza nti waliyo Mpamire omuzannyi, oba Mpamire omuzannyi ye yakujjukiza nti waliyo Mpamire omusomesa? Na bwe kityo muyinza okulowooza nti mwali musoma ng'abalala bakuba bidongo. Enteekateeka gye yali yabateeka okujja ettuufu, kubanga si buli golodi nti asimwa kassanda. Eriyo ali e Kalamojja, kati kiri eri eri wa kassanda okuwaganyala n'okukikinala okulowooza nti ye golodi omulungi yekka katale k'ensi yonna ng'ava mu Uganda. Obuyinza bulinga nga Laila Atiklu Kadiri. Abasiraamu abakava mu kisiibo tukimanyi terina lunaku era tolina woogikwasiza. N'obuyinza tebabuteega nti bw'obuteegera muli nekkubo obeera omaze okubufuna era obeera omaze okubulaba. Obuyinza bulina amakubo ag'enjawulo g'otasuubira naddala kyova olaba ababuteega tebabufuna kubanga bo butera okwetwala gye bwagala butuule oba gye bwagala babufunire. Obuyinza tebulina kkubo limu era tebuyitirangako mu kkubo ly'osuubirwa ly'osuubira. Ani yalirowoozezza nti omwana yalivudde mu bidongo n'asala n'enviiri n'ajja n'atuula mu position eramuza obuyinza nga n'essaawa yonna agenda kubutuulamu? Waaliwo ffe ba I know more nga beekozeemu n'akabinja G7 G7 nga Uganda erimu abantu obukadde bumeka? Ki ekibalowoozesa nti mmwe musinga okutegeera? Gwe tolaba ng'ono eyagga nti people power our power, people power is our power, aba akusinza okutegeera. Yamanya abantu kuba yababeeramu era n'amanya nti bwe buyinza. Obuyinza mwabupimira mu bantu 7. G7 ekole ki? Eriwa? Era mu mmwe yamanya obuyinza ne bye bwagala. Gy'ali akomyewo agenda kulayira mweddako. Abandi mwenna obuvunaanyizibwa bwe mubadde mwabufunira mwagudde lwa kulowooza nti mmwe Uganda. Era mmwe kunyigirizibwa, si mmwe kunyigirizibwa, just mwalina kubeera face za kunyigirizibwa, kubanga ne mubanyigirizibwa temwalimu. Okategedde? Naye ate ne mwagala okwetuuma okunyigirizibwa, ne munyigirizibwa n'okusinga abanyigirizibwa. How? G7, we are G7. How about we, the millions of Ugandans abasuffering olwa system embofu? Otutaddewa? Lwaki tokituuma suffering Ugandans? Oba lwaki tokiteeka ku muwendo gw'abantu oguli mu ggwanga n'ogamba G47 millions? Kubanga ne bwe waalirowoozezza nti ba NRM nabo banyigirizibwa mu ngeri zaabwe, kuba eyagenza okutemula abaana tetwategedde bazadde baabwe babadde bawagira bibiina ki. Bala omuwendo gw'abannansi ogambe G47 millions oba G suffering people, G7. How? Mwe Uganda kakati ebiseera ebisinga buli wootaba mwesigwa ku mutono n'ekinene, ku kitono n'ekinene tekijja. Mwayolesa amampaati mangi mu bufo obutonotono. Kyova olaba bwe muba mbuto zaavuddemu nga tezinnazaalibwa, okka nga za myezi 9, luluma olwo. Onya olubuto oluvaamu wano ku myezi 3, kale teruluma, ne bwe luba luvaamu teruluma nnyo, Naye omwana akufiiridde munda, omwana akufiiridde munda, omanyi bw'aluma? N'obuyinza bwabaleka mweyanjaale. Si mmwe mubadde abagezi, aa, temukirowooza nti mubadde bagezi. Obuyinza bwabaleka mweyanjaala, olubuto lubafiire munda nga lubalumye, lumumenye, emyezi 9 mulwetisse, ate ne mukuluzaala n'abalaga nti mugenda kuzaala mulambo, ne bubalaga nti mugenda kuzaala mirambo. So temwepampalikanga ku buyinza. Mwenna abali eyo abeegomba okutuulako mu buyinza, temwepampalikanga ku buyinza, era temutegeereranga obuyinza, era temwegeziwalizanga ku buyinza. Abamu mukola bingi ne muteekamu amagezi mangi, naye buyinza aba abakeneka lwa nsonga. Obuyinza okubufuna si kutta. Mwe mwakikwata bubi nti omutemu ennyo yatwala obuyinza. Oba weegeziwaza, tuteekolera tutwale obuyinza, okwo kuba kwegeziwaza, oba ozannyidde ku butonzi. Obutonzi bwe buba bwe bugaba obuyinza, tebuyinza kukuwa buyinza, kuba oba obulaze ku buyinza nga tonnatuula mu buki, mu buyinza. Obuyinza bubeera buyima bwa Katonda. Bw'obeera mu buyinza, ggwe aba awusigaala ewaka, gw'osobola okulekera omwana omuntu akulaze akajabangu ng'asaba omulimu. Ozze kusaba mulimu kulera baana bange waka, otandikiddewo alaba kiri ekirina eminyira. Maama, era nze nkuwe obukuumi oba obuyima ku baana bange, ŋŋende nkola entebenkere. So omuntu wenna eyeegeziwaza nga tonnafuna buyinza, tojja kufuna buyinza, kubanga test ogenda kuba ogigudde esooka. Ow'obuyinza aba mukuumi, so si ssaanya. Bangi mwolesezza obuyinza mu kkubo ly'okunoonya obuyinza, era mutaddemu olukujjukujju lungi mu kkubo ly'okunoonya obuyinza. Obuyinza buyinza obutabeereetera olw'olukujjukujju lwe mukozesezza n'oba oluwuvu lwe mukozesezza, kubanga embwa bwebba ensugga ku nnyama gunaajabagira. Obuyinza bulinga nga nsi ya kkola. Gwe wasooka okusooka okuva mu kyalo, omusooka okuddayo ng'ovuga. Simanyi gwe lwaki togamba ng'ofuna emmotoka nti naye ate Peetero yansooka okuva mu kyalo, y'aba asooka okufuna addeyo ng'avuga. Bw'oba ogenda kugula poloti, tosooka kutunuulira Peetero eyakusooka esite. Bwebwo obuyinza bulinga byanfuna, byerondera we bisiimye. Si buli akola ennyo nti yafuna. Weewaawo tulina okukola okusobola okufuna, naye si kukola buli ky'osanze. Akiddamu eyeeko, tulina okukola okusobola okufuna, Naye si buli okukola buli ky'osanze. Bangi baali basiru mu kibiina gye twasomera. Nze nasoma n'abaana abasiru, muganda wange. Abaana nabasaba ku mirimu. Abo boolabanga abaali abasiru, wali tewaali kkoolo yaabwe, b'ensi baagitaayiriza walala, gwe wagitaayiriza mu bitabo, oluusi ne weegumya, mbadde mugezi mu kibiina, nze mbadde nkulembera. Oyinza okukulembera mu kibiina, ensi n'ekusembya nga ggwe alina okusemba mu nsi. Mu kyo ki kyentegeeza? Ekyo Katonda kye yakuwadde kisabiremu omukisa, kubanga emmotoka ya taamani so nga yagigulanga ekyokwesiima. Ekyo Katonda kyakuwadde bw'okikozesa obubi kikwettira. Ekissa abamu mu mmwe kukozesa bubi Mukama Katonda by'abawadde. Gwe atamatidde sirikawo, tokyankalanya banna abamaze okuyitika nti mbalengeza eggulu.